Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa nammuli. Nammuli y'oyo. Waliwo munnaffe wano wambuuzizza n'oŋŋamba nti eddagala eryo likubuzaabuza, nti era likusumbuwa okulitegeera. Nammuli, oluyito wamu ne muweebwa. Waŋŋambye nti eddagala eryo likubuzaabuza, toyagala okulyetegereza obeere ng'oliraba. Oyo gwe bayita nammuli. Nammuli nga bw'omulaba alina akakoola, okalaba kakoola, alina obukoola nga bw'obulaba, alinako engeri y'akawayitiwayiti oba oluvuuvuvu ku bukoola obwo wamu n'akati. Ekirala alina akamuli ako akayero, kayero nnyo nnyo nnyo, ky'oba olaba nti ayitibwa nammuli. Nammuli oyo mulungi nnyo, mulungi omuteeka mu byogero by'abaana abawere wamu nammwe abakulu, osobola omuteekamu bulungi nnyo mu byogo byammwe mmwe abakulu, naddala mu kyogo eky'emikisa. Nammuli oyo tasaanye kubulamu. Bw'atyo bw'afaanana nammuli. Togenda kumusanga ku ttale, kijja kuba kizibu, amerayo naye kiba kizibu musanga ku ttale. Nammuli oyo akuumibwa waka, bamusimba waka, bamutegeera ne babeera naye. Akola akati kawanvuwamukko, kasobola okusinga obuwanvu, naye nga tatera kugejja nti agejja agende waggulu, nedda, kabeera awo. Ate awangaala, asobola okumala emyaka 10 nga waali awo nga tafudde. Kiyinza okubeera ekizibu oddisanga ku nsiko oba oddisanga mu kibira, kusinga balikuumira waka waka. N'ekirala batera nnyo ddisimba ku kyaki olw'akamuli ako akalungi. Lirina akamuli ako akaaka ennyo ako akayero. We limera ku kyaki ebiseera ebisinga batera odditaliza ne balirekawo. Ate n'ekirala nga bwe nkugambye nti liwangaala, balirabanga kimuli. Nammuli y'oyo. Ekirala oluyito ddwo ate lutera okubeera ku ttale, ku nsiko, lutera okubeerayo bulungi nnyo oluyito. Muweebwa ne muweebwa era abeera nnyo ku ttale, ky'oba olaba nti abantu abasinga muweebwa oyo batera muyita nammuli ow'oku ttale. Bwe batera omuyita muweebwa, batera muyita nammuli ow'oku ttale. Ono gwe bayita nammuli ow'ewaka, kati oyo gwe tuyita muweebwa, ate abasinga batera muyita nammuli ow'oku ttale. Mu nsonga ey'okumunaabako mulungi nnyo, abajja kukumulisiza bulungi nnyo obeere ng'ofuna ebirungi ebyo bye weetaaga. N'olwekyo eddagala eryo njagadde mbeere nga ndikulaga gwe yalimbuuzizza. Nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, mwongere okwetegereza eddagala eryo, baliyita nammuli, bw'atyo bw'afaanana. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.